omanye embwege ziwe emmere obwami nti eyaleero emyuse eyajjo nti gye banafumba enkya enaamyuka Ssekiboobo nandi kimukwenda. Olaba omuliraano ayita mu ntungo nga bwe yitaaba eddalu kinaaba kizindo ate ekyani kataba bwe kikubirwa enkuba ebweru nga nnyini kyo tannajja. Ow'ebbango bw'olaba nga yeebaka ekyobugazi ng'omanya nti mu kitanda mulimu ekinnya. Njagala okubategeeza nti olaba omugagga atwagga nga kye yatindika emitala kyengedde ate era oli kiwenene oba omukadde ow'ekibungu bw'olaba akayanira ensalwa nga gy'ava alesseeyo omuzzukulu so nno bw'olaba omugenyi tagalamira nga gy'ava eriyo omusango. Kaakati nno zizeewo n'olwaleero okulaba engeri gye nnyinza okuba n'ojjolera ku lusinini kubanga emmere embi terumya njala ate amaluma tegeegombya njala. Ogenda n'ekyo bagamba ofunda n'ekkubi n'otobera naddiira wamu ebintu nga bizibu ebyokuwa nabyo si byangu. Omwoyo gugaba olugira nti munnange nno okoze oli aba akusaasidde aba akusuulidde omwoyo kubanga akukwasa oluyiringi akirako yakuwadde akagubala ak'ebbuuta. Jjukira obutakwasa tebukaddiya ddobo. Kaakati nno kyamomboze we kyanyizanga obojja ate nkimanyi nti omulwisa ddagala avumula ntunnunsi. Labayo Sserulya buto teyeetuma enjala yemutuma. W'obadde oli mu kutemaatema kamogera sooko kaganzikaawo kunyweza miziiza naawe abadde alongoosa akanyomo katereeze awo ku kitowoolo kubanga bino byetaaga nga tolina na kikutaataganya obiwulirize bya nsonga nnyo bya makulu ddala ate ndabye nga naawe obyetaaga weetaaga okubimanya bino byenkuleetedde olwaleero. Nze Munnabusiro Saava Bossa Musisi Nseregganyi Kaawonawo omusomesa omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Luka Luwoomya okwetooloola Sseŋŋendo Nabulamu. Wonoosubwa essomo ly'olwaleero naawe onaaba oliko bubeezi kikuwujja. Tofaananako empabati ezoogerwako ezisaabalira mu luwero kubanga bino byetagamu okukuluŋŋama so tobeera ng'oli yalidde enkulungutanyi okukulungutana ng'emmese eruma omutwalo oba okukulungutana ng'ajja eŋŋombe ku mabega oba okukulungutana ng'omutabazi anyaze amagi. Kweyanjulidde nsooka bulijjo okugalaatako n'okuganiirira mu nsonga ng'era bannaffe bwe mutegeera obuwoomi bw'olulimi Oluganda ate nga bino byafuuka nkalakkalira nga nsiriba ya jjansi simaseeneko ng'okugulu kw'ejjansi. Olwaleero njagala okubaako nekyembagabanyizaako ngabaneko nammwe. Omanyi mbadde nsiriikiridde ku mukutu wano ku YouTube mbadde muludde okundaba nga nina ebintawaanya ng'era omuntu naye waliwo ekyambagudde eŋŋamba kasooke nveeyo ntangaazeeko ku bantu ntangaaze eggwanga. Waliwo omusajja gwe nalabye ku TikTok erinnya lye sirijjukira naye nga ku TikTok okwo omusajja ali ku TikTok okwo kwegamba bibana abasajja abanoonya zi likes abanoonya baziyita zi follow baziyita zi likes naye yeerimbise mu kusomesa ennono naye nga tafaayo kumanya oba kunoonyereza bintu mu butuufu bwabyo n'okwebuuza nga tannaba kubifulumya. Jjukira ekyayiseeko empewo kiba tekidda. Ate alina abagoberezi bayitirivu naye okulaba akatambi ke yakoze ng'asomesa ku Nassaza nga katambudde nnyo abantu bakatambuza nnyo naye nga kye yasomesezzaako kyennyini omulamwa
omutuufu tagujjeeyo nga bwe bagamba nti enkejje enfu ekiri ennamu okutambula kyambuuseeko ekyabuuka ku mugenyi omu nga ndaba akatambi ako katambudde nnyo nene nga kale nja kufunawo obudde nja kubaako kyenkyogerako nja kutangaaza naddala abalasange kati ng'ate oli obubaka buli bwe butambula ennyo tambuza nnyo na buno obubaka nkola olutambi luno nga njagala butambule nnyo ate tuleme kugamba nti nno ate ebintu ebizingamu bitambula nnyo okusinga ebintu ebirungamu tukkiriza ebintu ebizingamu okutambula ennyo okusinga ebintu ebirungamu olutambi luno nga bwe ntaddemu obudde n'endukola lutambuze tulabe nga tutaasa abantu kubanga katambi kali kakatambudde nnyo naye ate omusajja oyo byasomesezza ku nassaza teyeebuuzizza wabula ye yafudde kimu likes kubanga wedda afalaasira n'okukuutira abantu okutambuza ennyo olutambi naye nga tasoose kwebuuza byayogeddeko bigenda kukola bitya nassaza yagambye nti erinnya nassaza mbu kyava ku njogera egamba nti gubasaza mu kabu ekintu ekitali kituufu abantu abatamanyi byafaayo ate nga tebafuddeyo kubuuza omanyi bagamba nanteebuuza ate meritali ddagire be baviiriddeko okusaanyaawo ebintu byaffe ebituufu ebigambo byaffe ebituufu nga bawejjeekawo byabwe kubanga balina abantu abagoberera ate ne ababagoberera bambi babeera tebamanyi bwe bakwata ku bitambi bwe bityo batambuza butambuza nga tebeebuuzizza kubanga babeera tebakola ki tebamanyi ekintu ekyo si kituufu ekigambo nassaza kyajja bwe kiti kyatandikira ku mulembe ogwa omulangira Kimera bwe yafuuka kabaka omulangira Kimera mujjukire bulungi nti okupya ddala ku kuzaalibwa kwe yazaalibwa Bunyolo era Bunyolo omulangira Kimera gye yava n'ajja mu Buganda n'alya obwakabaka ng'olwo Ssebwana omukopi ow'olugave eyali abulimu abulekulidde mu mbeera gye nabasomesaako wano mujjukire ekyo Nnabaka yagenda okubula yaleka azadde omulangira Kalemeera eyaweerezebwa Bunyolo ku lw'emisango gye baamugiwetekako naye ate we yatuuka Bunyolo yayagala muka kabaka we Bunyolo Wiinyi ne bazaala omwana ye Kimera omulangira Kimera oluvannyuma we yakula abataka b'e Buganda nga bategedde nti Bunyolo waliyo omulangira nga tebaagala Namulondo oba obwakabaka bubeere nga bukulirwa omuntu atava mu musaayi ogw'oluli olulangira baagoberera Kimera najja naye okujja kwa Kimera mu Buganda kwakyusa bingi mu njogera mu ndaba mu mpisa mu nkola ey'ebintu wano mu Buganda nkugamba nti waliwo n'ebigambo by'olulimi Olunyolo bingi ebyajja mu Buganda Abaganda ne babikozesa kubanga abajja ne Kimera baali Baganda abaabeeranga Bunyolo abaawangalirangayo naye nga baali bayize olulimi Olunyolo era nga balukozesa bakoppa enkola y'Ebunyolo ne bakoppa olulimi ne bakoppa enneeyisa n'enjogera jjukira omulangira Kimera bwe yali nga atuuka ewa omutaka ono ow'emigadde Kasoma Nakatanza bwe baamubuuza yayogera Lunyolo baani abayise manju wange mu biryo byange ko Kimera nti kuno ekigambo kuba babagamba nti mwe muli balanga ko Kimera nti kuno ekigambo bulanga kyekitinisa muno ebyo bigambo omulangira Kimera byayogera byali bya Lunyolo kati omulangira Kimera nkulaga nti ebigambo bingi nnyo byajja nabyo naabo byajja nabo byatandika okukola wano mu Buganda n'ekigambo nassaza kyatandikiraawo kubanga Bunyolo kyali kimanyiddwa nti waliyo kabaka eyafugako Bunyolo w'amaanyi yatwala ettundu ddene baamuyitanga Isaza era kwe kwava Abaganda nga batuuse eno ebitundu byabwe ebyenjawulo nga bye muyita amasaza okugatuuma amasaza nti ono naye alina ettundu ng'ekya Isaza kwe kulituuma essaza tufuna ekigambo essaza so simino bagamba ate kino ate kiri
tulina ensonga lwaki wano mu Buganda ekigambo ssaza tukyekuusa ku kusaza ensonga kubanga tulambika ne tubagamba nti tulina omutongole eyatongolebwa mu bangi ku kyalo yatwala ensonga ebyo tutera okubibagamba ne tubeera n'omumyuka omwami ow'omuluka ne tubeera n'ow'omuluka bw'ova ku mutongole tulina ow'omuluka bw'ova ku w'omuluka aluka ensonga n'azitwala kuweggombolola kati ate oweggombolola n'agombolola ebyo ebibeera bigombaganye kati ate okuva ku gombolola ne tulyoka tugenda ku ssaza ow'essaza n'asaza ensonga ezo ng'azitwala ewa Kabaka ebintu ebyo tubadde tubibalambululirako byonna mubitegedde bulungi emabega era sijja kubiddamu naye Nassaza yava mu kigambo kiri ekyava Bunyolo kwe kufuna Nassaza era edda mukyala w'essaza gwe baayitanga Nassaza kwe kyava ne kiyingira mu bisaakaate by'abaami ne mu bigango eby'abakopi ne kitandika okukozesebwa nga Nassaza abeera mukyala. Nassaza yatongozebwa nga mukyala alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo wano mu Buganda. Ye mukyala asalako nnyinimu enjala. Ye mukyala amwako nnyinimu Ssemaka enviiri. Nassaza agaba enva. Nassaza olw'okuba asaza n'ensonga eziva ewa Kaddulubaale ng'azibuulira nnyinimu erinnya Nassaza lyakakata era ne limukwatira ddala. Ekyo kye kitiibwa kya Nassaza ekijjudde n'obuvunaanyizibwa bwe wano mu Buganda. Wabula bagamba Ssajjabbi teribulako kalungi kaalyo. Omusajja oyo mu byayogedde mulimu akantu ke yakoonyeko nga katuufu. Nassaza yayinzanga omukyala ku ludda lwa jjajjaawo, yayinzanga okubeera omukyala ku ludda lwa jjajjaawo omukazi. Ku ludda lwa jjajjaawo omukazi wayinzanga okuwasaayo ng'omwana omulenzi, naye ng'omukyala oyo ng'omuleeta alya obwa Nassaza era n'akola obuvunaanyizibwa obwo bwonna bwe mbabulidde bwe mbagambye. Naye si bino byakugimba abantu nti nno kyava ku gubasaza mu kabu. Eyo njogera weeri ekozesebwa kutegeeza omukwano. Tugamba nti omukwano gubasaza mu kabu. Akabu kaba kawuka katono ddala era omuntu watuukira okukasalamu akawe munne ogwo guba mukwano gwa nnamaddala, guba mukwano ate ogusingiridde era omujjuvu. N'olwekyo eyo yenjogera okuba nti omukwano gubasaza mu kabu. Bya Nassaza bwe bityo birambuluddwa bwe byajja ne kwe byava kwe kufuna Nassaza, naye nga kigambo kyajja kyava Bunyolo eri. Ate munagamba nti saabanyonnyola nalabyeko abalasangeye nga bagamba katuninde omusomesa tulabe bwana atugamba oba kyanatunnyonnyola. Eyo y'ensonga ngibagambye ngibanyonnyole, naye ebitabo bino basaba mubifune mubyegulireko. Waliwo ekitabo kino Olulasangeye kiba kya mitwalo 10. Waliwo ekitabo kino ekiyitibwa Bassekabaka b'ensi muwawa kiba kya mitwalo 3. Teera waliwo ekitabo kino ekiyitibwa Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kiba kya mitwalo 3. Wabaawo effumbekero ly'ebisoko. Effumbekero ly'ebisoko kya mitwalo 3 na kino ekiyitibwa Enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba kya mitwalo 6. Bino byonna bya mitwalo 25. Weefunde ku bitabo bino leero. Tambula n'okumanya baako byotegeera, bulirako n'omulala ate naye amanye. Ndi ku 078 599 343. Yita ku 078 599 343 ofune bino leero. Yita ku 078 599 343 ofune bino leero. Otambule n'okumanya naawe weeyagale. Mwebale nnyo, mwebale ddala okutugoberera ku YouTube Munnabusiro n'Olulasangeye. Oba tonnaba kusubscribinga
kakasa nti osooka ku subscribe nga tovaawo nga to subscribe nze ku mukutu guno ate ne ku Facebook tulinako page yaffe eri Olulasange. Genda ku Facebook otekemu Olulasange. TikTok kozesa Sengule 2022 ba Sengule 2022. Mwebale nnyo okumpuliriza ate tunaddingana tunawuliziganya mubeereyo mirembe bakulu. Essimu njibawadde oba olina ky'obuuza oba kiwetaaga okumanya ku 078 599 343. Mweraba.